Entandise wali n'ebifaananyi bya Kalole Kasita video yo Party Culture amaze okubeera nga bagifulumya wali alongside Fefe Busi wali wonna muganda wange video Party Culture bamaze ne bagita era nga bw'olabaawo babadde bali mu kushootinga naye nga bwekito ate bwekitambudde wali Kalole Kasita ate waliwo ekifaananyi ekitrendinze ennyo wali ku Facebook era nga bw'okirabaawo omukulu Bobi Wine kosa ne muwala we wali wonna era nga bw'okirabaawo ekifaananyi kitambulidde ddala bungi nnyo okamala nga abantu beesimisa anti family oba muwala wa Bobi Wine era nga bw'olabaawo ate mucekinzekaawo omukulu Bobi Wine naye ng'ate nkuzizza wali ate omuyimbi Shiba Kalungi olubuto kye lumukola ennaku zino anti jjukira nti nno kati atulaga wali nga ali mukolera practice ng'azikoyera katebe muganda wange gwe alaba Jamiat Yugi olubuto nno lweyongedde ate okubeera nga ate lumukozesa emirimu okukamalako obumazi era nga bw'olaba omuganda wange ku muyimbi Shiba Kalungi abaddeko ku wali ng'ali mukolako ate rehearsals eza concert ye egenda okubeera nga etuukawo mu maaso omuganda wange wali abadde wali alongside Kalo Nantongo wali wonna. Kakati muganda wange ng'ate nkuzizza akatambi k'enkutte wali Kalema Namakula wabadde wali ku ceremony emu wali mu Kampala ng'ali kuyimba oluyimba Tikula wali wonna omwana yeesaze ka blouse ndoza ke yabadde ayambadde ndowooza okalabaawo n'asooka ne yeesala wali ate sikaati nga yonna ettemagana okukamalako obumazi muganda wange gwe alaba Jamiat Yugi yabawadde performance wali ey'akabi ngenda kubeera nga nkulekera akatambi kano ate nja kuba nkomawo mu maaso awo.